Has come out to express their views on issues that affect the country. Okusinza ku Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Galabuzi bakoze buli ekisoboka okutuukirira kabaka wa Sharijia okumujjukiza n'okubanja bye yali asuubiza eyali Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Zubairi Kayongo omugenzi kyokamba zata zake kibedi abalemesa. Obuzannyo obuyitawo okubeera n'obulikiriya Parliament ekutegeere kubanga kitegeere nti kino kisambula bwekiti nti tutambula nabo wamu ebituyamba ng'abasiraamu katugeze tugenda mu disitulikiti ez'enjawulo tusangayo abasiraamu naye nga tamanyi nakigenda mu maaso. Okusinziira ku ofiisi ya Supreme Mufti, omugenzi Sheikh Zubairi Kayongo bwe yasisinkana kabaka we Sharijah e Dubai, kabaka yeeyama okuzimba yunivasite wano okuwa abaana sikaala abagenda okusomera e Dubai buli mwaka. Ebirala mwalimu okuzimba convert centers muno, nga muno mwalimu akubeeramu abasiraamu abapya ssaako okuteekawo ekifo ekivaamu ssente okulabirira emirimu gy'obuyisiraamu. Nicho bo osase ne kitambula kisengera nga kiyamba eggwanga ate kiyamba n'obusiraamu kuba okufuna sikala sipeza mu baana basomedise abataano bataano mwaka mugenda okumala emyaka 10 oba 2 oba 3 bwena woyogera kisigalawo. Sheetwa Hakezala nga isaba wandisi wa ofisi ya Supreme Mufti agamba nti newankubadde saba minister n'omumyuka wa presidenti bawandiika ebbaluwa nga esaba omukulu ono kibedi okubasabira abakulu bano appointment basisinkane kabaka, kino kiremeseddwa era kye baasembayo okuwulira nti yagamba nti tasobola kuddira kintu kinene kityo kukiwa kabondo bubondo k'ekibuli. Omubaka Asumani basalirwa ategeezezza nti waakukola ekisoboka kyonna okwokerezaganya n'ambasada kibedi kubanga kino kiba kikotogera enkulaakulana naddala mu busiraamu. Kati oluvannyuma nga tupressinga ddayo tetunda kinamu ddayo byonna nga tuwandiika prime minister yawandiika ne tuwandiika ne vice president n'awandiika naye zonna ng'azifutyankira awo takola appointments eri ne njukira baluku kyeyayogera nti kiyinza okuba kiki kituufu omukulu program ya gichusa na gitwalewo omuntu kiki omulala kati bananyini yo aba blocking obutadde yogena gikola ki. Sheikh Galabuzi ababaka bano era abasabye okulondoola engeri gavumenti gyewaamu eddiini obuyambi kubanga abasiraamu ebiseera bingi tebalowoozebwako. Obuzannyo obuyitawo okubeera n'obulikiriya Parliament ekutegeere kubanga kitegeere nti kino kisambula bwekiti nti tutambula nabo wamu ebituyamba ng'abasiraamu katugeze tugenda mu disitulikiti ez'enjawulo tusangayo abasiraamu naye nga tamanyi nakigenda mu maaso. Bano basabye okujjumbira emirimu egy'obuyisiraamu gamba nga zakatul maali nga kino kyakuyambako okukulaakulanya obuyisiraamu. Omubaka Asumani basalirwa asabye bannaddiini bulijjo obutasirika busirisi naddala nga waliwo ebikolwa ebivoola n'okulinnyirira eddembe ly'obuntu. Damu bakwatiddwa basiraamu batulugunyiziddwa ngo tofaayo ne bw'aba ng'akwatiddwa weeyo ng'atulugunyiziddwa weeyo is an issue of human rights ng'obusiraamu tuveeyo tukole condemnation tubere ne moral ground ekola condemnation nti obusiraamu babunyigiriza obuli bw'enguzi. Omubaka Aisha Kabanda asuubiza Supreme Mufti nti bagenda kukunga bannaabwe ku nsonga z'obuyisiraamu. Aki tusobola okuba n'abantu tukkirize nti bano webali nabano webali bano batusakire n'abano batukoleki batusakire so kirowoozo tugenda kukitwala tukiweeyo tukwatagana wamu tuba b'amaanyi. Bano batubuulidde nti bagendanga kulambula abakulembeze b'enzikiriza bonna mu Uganda wakati mu kuyunga Oluganda n'okwagala okumanya biki ebibasoomooza.